African catfish. African catfish ekula proportionally. Like for example, zirama zona zenkana nkano. Lulio ekikulu nyo kya lulio. Tuddira omuntu omuwa emmale nga ddala akakasa nti agenda kufuna sente. Kwa kati emmale ezira ziri mu gramu zikumi eba tekyaliibwa kikere eba etandika butandisi. Eba emaze okwateninga protein omutuufu nti oba gy'olaga olabayo. Mpozi nabalakimba ku bannayuganda nti omuntu akutwala ebinya bikuyirayo mu kidiba nga tomanyi. Olina okumanya nnabweka gy'ayiyeemu. Otherwise ojja kuliisa amazzi g'olwokuba alabye emmale kikumi, g'oluza luli lukumi. So it is very important omuntu okusooka okulaba wadde ovudde tolunaku obala office ogende nti ngenda kuba ku faamu yange omuntu agenda okwetera ebyennyanja nga w'oli olabe nti obitaddemu otandika okuliisa ekinyini ky'omanyi ne size ogidetermining naye abaleetera obusubi nabateera mu bidiba obusubi obwo kati ffe tubuyita busubi obwennyanja obuto obusubi nti butandika okuliba ebikere obunyonyi buli kimu kyonna nga kisobola ogenda okumaliza nga yatwala obuyanja omutwala omulamba ng'olinamu ndowooza 10,000. So tubakubiriza okubanga mufuna ebyennyanja sayizi ennungi. So kila fama ng'oyo oba producer w'emmale ng'ezo gwe mugambe njagala emmale engeriza grams waste ate bw'agireeta however wadde ogirabyeko agiteekemu ng'olaba omuntu giteekemu ng'olaba omanyi kikyogenda okukola odetermining esente zo zosubira okufuna ng'owazira abantu gwe wenyini gwewesudde nga tobuleminga ye. So bannabiga nti tubakubiriza mufune breeds ennungi from recognized farms. Ujja wano kusanga fish farm n'obookinga wagaba ennyanja 5-10 kisinzira n'obookinga at least half payment oba quarter payment ne bakolera receipt n'ogenda n'olinda ebinyonyi omwezi gumu n'olinda ebinyonyi nebijja bibijja wadde wabookinga bwe bijja birabe nga babiteekamu n'ekyogenda okulunda obategenda okuteekamu ki. So tuweanze nyo tuwuliriza na tulaba. Nebwe zibantu. Oyina zitandikira zitraininga.